Bannayuganda bannange, all along tuzze tubagamba nti Museveni yali yateekawo opposition eyiye. Nga takimanyi ky'ovolaba eya Kyagulanyi yamukwata offside. Omukitegeera. Museveni yateekawo ebibiina ebibi ebyo byemulaba ebyo. ADF kibiina kya Museveni. ADF kibiina kyaki? Kibiina kya Museveni. Mutabani wa Museveni gwe yazaala ebweru, Kibuule. Yakola omulimu gw'amaanyi nnyo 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 okubeera ng'anoonya bannayuganda. Ate be yanoonya, yanoonyamu Abasiraamu. Bangambye mbu yagenda Butambala, n'agenda e Luweero, n'ajja e Mukono, n'abatwala bannayuganda bonna bonna abannayuganda n'abali ku rutinga, mwe bayina emmundu. Bwebo bu video bwe musiba mulaba obwo. Njagala okukakasa, njagala okukupula, njagala bwe muba mwepanka, mubukwate mubuteeke ku international ku TV byamwe bwe muyita ku national TV bwe muyita bina national TV nti bwe bana abayekera ba ADF tujja kubaswaliza ddala ddala. Mukutta abaana, mubalimbye limbye, era ne bwe mubalaba engeri gye bavaayo ne boogera. Kamala okunoonyaayo wano, waliwo wano gwe nagambye. Kamala okunoonyaayo wano, akamu kabalageko wano. Nindeko temuvaako. Yes, kakati bwe mutunulira bu video buno bine bibira ebibira bye mukono. Hato kiraba target yawe baagala kutanishinga linnya lya Busiraamu. Bana abaana be baakwata abaana abato. Kibuule wakwata abaana bana abato n'obatwala n'obalimba. Teri muyeekera asobola okujjaawo n'akugamba buli lwajjaawo bw'abanga muyeekera yennyini nnyini akugamba bigambo bw'oba osazzebo ng'akimanyi abaali babaddeko mugundi bakugamba nti bw'obeera awo oba osindika message kati message ki eyo abaana gye babadde basindika abo. Kibuule, temutusuubira bannayuganda nti tuli basiru nga mmwe. Guno omulembe gwa Kyagulanyi bannayuganda bagezi nnyo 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 nnyo. Wamu kitegeera? Guno omulembe gwa Kyagulanyi bannayuganda bagezi. Okitegeera? Bannayuganda tuli bagezi nnyo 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 nnyo. Ky'ova olaba mbagambye muli bino ebintu bye mutambuza. Kibedi Cox yabadde abitambuza ne mugamba Kibedi tuku blacklistinze. Ojja kubeera ng'obuulira bannayuganda obwo bu video gy'obujja. Kati kye mwagala kusooka kutanishinga mbu nze Abdallah mutabani wa gundi, nze gundi mutabani wa gundi, nze gundi mutabani wa gundi. Bwe muti bwe mwalwananga olutalo lwammwe. Era ky'ova olaba njagadde mbawe kali ka gundi akasoose ke mbagambye. Nti bana abasajja obwongo bwakaddiwa. Bana abasajja obwongo bwabwe kati bwa bulaaka. Tebakyayina kipya kye basobola kukyusa. Era gwe bw'oba owawagira ng'oli mwana muto, ng'oli myaka gyaffe okuva ku myaka gyaffe 40 plus okudda wansi, amazima ga Katonda mugulu oteeka okugenda wa neurologist akukebere. Wamukitegeera?
So bana abasajja ba training na dala Kibuule noyo mukodomi wa Museveni bakimanya. Era bangambye nti bana abaana bano baba Kibuule bano bayinza ba deploying e Kayunga. Era abantu abali e Kayunga mwegendereze nnyo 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 nnyo. Osegera wamane boba wulire engeri gye boogera oba olabanga onaba interviewing nga baina fear. Obalaba buli omu olaba engeri gye bagiramu laba laba Mulira. Musa Antoine, Daniel wa Safra. Obana babana abo je bava. Baba panga bupanzi gwegenda, gwegenda, gwegenda. Atenga baba training zene byo okwogera. Panaganda don't be confused. Hosegera. Muleme kubera confused. Kamba nonyezeye wana waluo wano keyampereza akaliko akali very important kenjagala mukolechi. Yes, ono omusajja ono njagala mumuulira omusajja ono. Omanye njagala bannange buli kintu ekyi happeninga tupenti kyonna kyonna tubeerenga tukikola ki? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kitibwa Nuhu Ismaila Balengera mzaalibwa ku kyalo Kazinga. Mugombolola Imalanga la Busujju kitange. Ye porotaziyo kusaba kwange ato jolabe laba ka video kano kagatte njagala muketegereze kano ka video kagatte baake editinze ne bakagatta mukalabe omusajja ono nga ayogera mukalabe assalamu alaykum wa rahmatullah kitibwa Nuhu Ismaila Balengera mzaalibwa ku kyalo Kazinga mugombolola Imalanga la Busujju kitange. Okalabi yao wekabu usemu. Hei, banange kuno mulembe kwa chagula nyutuli bagezi nyo. Sawa Allahu subhanahu wa ta'ala. Wabira ntute. Kurumba runoronyo nzu kurumba. Aba kafiri. Asonywe. Omoyo gwange. Agwe. Echuchi ya subi za kupanga. Na furuma kurulwe. Era. Ngenda kurulwe bitidhinihi azza wa jalla sirina kusaba kusinga oku iyo kenyini kwa yatu yigiriza ngamba ndi rabbana atina fi dunia hasanatan wa fili akhirati hasanatan wakina adhabana eda nyongiro kusama nga ngamba ndi atina kama wa atana innaka la tukulifunia mwanyi naze hafiswa bambi tewali ya promoting agundi ya Museveni wano wachitegira tuwa ya gala okubera nga tubaita twagala okubeera nga tubagamba kiki kye muli supposed okubeera nga tumutegeera wamukitegeera ekintu Museveni bwakireeta kino ekintu mwe mukirabanga ekitono twasooka ne tubagamba bannange bomuze Kampala nasooka nenzi postinga wano ne mbagamba bannange ebyo biwani. Ebyo byali biwani. Ebyo byali biwani. Naye abantu abasinga tebakola ki? Tebabitwalanga byamagezi. Naye mwagenze okulaba ng'ebintu wallahi bivuddeyo biki. Kakati mwe mulaba ono omwami waali we mulaba ettaka eryo omwami lyalimu olyo. Oyo omwami oyo ye kojja wa Muhoozi oyo gwe mulaba. Omwami oyo gwe mulaba. Ye kojja wa Muhoozi laba ettaka lyalimu nilaba n'ettaka liri eri ettaka lye Kongo n'ettaka lye Mukono terifaanagana kubanga ettaka lye Kongo likyali so fertile eri ettaka lye Mukono bagenze balyonoona neraba oyo omwami waali oyo omwami kojja wa Muhoozi ate bannange njagala okubagamba nabagamba Museveni bw'aba simulogo musezi oyo omwami gw'olaba oyo mwannyina ye mama wa Muhoozi oyo mwami gwe mulaba oyo muganda wa Mwenda
Niye mama wawe ba mutabubi Museveni ya mutabubi. Niyo no mami na amukwata na amuteka maje. Nena nalyo lirieri mkati yali tutte gundi, yali tutte Kongo. Mbuli yali kulembere li operation simanya soja. Kwa mchisegele. Banange chichiche muliko. Olaba Andrew Mwenda avayo na ayogerera Museveni. Ngate Andrew Mwenda yali ayagala kuduka kudayo wabwe Rwanda. Nene birema. Kwa mchisegele. Anyway, kampite kumuganda wanga nyambeko. Muna ansonyi wa eno video katinze na jikola nga tuja kubera nga tukolachi. Nga waluwa muganda, waluwa abantu abanyamba kwa kubera nga bintu ebimu mubiyiga. Uchitegera. Muganda wange ngabuli Johnson sokulaba. Nange kwa Johnson sokuli nza nukumpo mukisa. Yesebo. Edobozi ririkiri ya bulungi. Edobozi ririkiri ya bulungi. Mbadde njagala otandikire ku mwana oyo gwe nsoso okubalaga oyo mwana Salimu Staff oyo. Kati kojja? Yesebo.